Omukisa Gwo'Mukono Gwo wana ku Delta TV gukutu siwako abantake bakery abakozi bengano kaswa home baking flour engane singo kwe yomutindo Ntake Bakery Company Limited. Andaba era mpuliriza ku Delta TV ndi Reverend Festo Kalungi. Tuli mu kanyomero kaffe kano Omukisa Gwo'Mukono Gwo ku Delta TV. Njogera ku ngero Yesu ze yagera. Leero njagala kwogera ku lugero olw'omugagga eyafumba ekijjulo. Omugagga ono bategeeza nti yafumba ekijjulo n'ayita abagenyi. Naye abagenyi be batulagako baali ba mirundi esatu. Mu biseera eby'edda temwalinga mu kaadi. Kirabagaba nti omuntu bwe baamuyitanga yatumanga ababaka n'abagamba mukama wange yakoze embaga yankya ssaawa bwe ziti. Kakati embaga bamalanga ogitegeka ate ne batuma abaweereza baddeyo bagamba oli be baayita nti abange embaga boss gye yayogeddeko ewedde okutegeka. Na bano bwe baali yatuma ababaka abaasooka ne bayita abantu tebawa excuse. N'abatuma ogw'okubiri abagaye nti embaga etuuse bwe bawa excuse. Abawa excuse baali basatu. Eyasooka yamugamba nti ewange nawasizza omukazi kakati nkyali ku mbaga yange wandindese nkyali na mugole wange sijja kusobola kujja. Owookubiri najja n'amugamba nti owange nze naguze olusuku olupya ngenda ddukekera. Owookusatu n'amugamba naguze ente zange ngenda zikema kakati siriiwo. Bonna ne bawa excuse ey'obutajja. Naye nannyini mbaga n'agamba ekintu kimu. Embaga yategekebwa oba bali tebasobodde kujja. Ffe kye tugenda okukola mugende mu streets munone buli muntu gwe musanga mu mugamba gy'alye. Era ne bagenda mu street ne baleeta abanaku abasabiriza ne balya. Embaga yo yaliwo. Kiki njagala okutegeeza mukyo embaga eno njogerako newankubadde bwe baayitanga tebajja embaga yo yaliwo. Era abaali bategekeddwa okujja tebajja. Abaali batasuubirwa kubeera ku mbaga ate be bajja ne bagibeerako. Kiki entegeeza nti waliwo emikisa Katonda gy'atuwadde mu nsi muno ne tutagikozesa. Naye emikisa egyo gyo girina okubaawo. Bayinza okuwa omulimu katugeze ne ku mulimu. Njagala otegeere kimu omulimu bw'otogukola waliwo omulala ajja ogw'okola. Oyinza okugamba ne bakugamba waayo omulimu guli wano gwa ssente bwe zinoga ezo ntono sizikolera waliwo ajja okujja azikolerere ate ogenda okumulaba nga progress nze okusinga. Ekikulu kya byonna buli wamu Katonda w'atuyitira atuweerawo omukisa. Genda okole Mukama agenda okuwa omukisa ebyo by'okola nga bwe yawa omukisa abaali ku street n'abatwala nebalya pate. Tukole. Omukisa Gwo'Mukono Gwo wana ku Delta TV gukutusibwako abantake bakery abakozi bengano kaswa home baking flour engane singo kubeyo mutindo Ntake Bakery Company Limited.